ko jako akawuwo. Koti enkulu mu Kampala okutuuka okwongezaayo okusaba okweyimirira kwa Sheikh Yahaya Mwanje ne banne kiddiridde omuwolereza wa gavumenti Lilian Omala okuvaayo n'ategeeza nga balina okusooka okumuwa obudde obumala okusobola okulaba ng'afuna obujulizi obulumiriza mu musango guno. Lilian Omala ategeezezza kkooti ng'omusango oguvunaanibwa abantu bano eguli ogw'amaanyi nga singa baba bateereddwa kakalu ka kkooti bayinza okutataaganya obujulizi obunaaleetebwa mu musango guno. Bo bapolida babawaabirwa nga bakulembeddwamu Kagolo Friday bawakanyiza eky'omuwolereza wa gavumenti eky'okuvaayo n'asaba obudde obulala nga bagamba nti abantu baba bamaze mu kkomera obudde bungi nga kano sike kabadde akaseera ak'okusaba obudde obulala. Omulamuzi Kwesigwa Wilson akkiriza okwongezaayo okweyimirira kuno era n'awa oludda oluwaabi omwezi mulambo okusobola okulaba nga baleeta obujulizi obulumiriza mu musango guno. They have a constitutional right to apply for bail so soon after they have been charged. Twaha Mayanja omu ku bapolida babawaabirwa ategeeza bannamawulire oluvannyuma lwa kkooti nti newankubadde oludda oluwaabi baluwadde obudde obulala naye tebagenda kuvaayo na bujulizi bulumiriza nti Sheikh Yahaya Mwanje ne banne be batemula Meja Kigundu. Kirungi nti babawadde time limit, kirungi nti babawadde obudde kubanga tukimanyi nti state ebadde ekikozesa nti tukyanoonyereza ng'egumira abantu mu busibe. Eyo tactic ebadde ekikozesa era ndishuwa nti naye tunaakomawo bajja kuba baba balina bye banoonyereza bajja kuba tebalina kibongeddeko kuba tewali kye bagenda kuzuula. Sheikh Sulaiman Kakeeto atwala abasiraamu b'omuzikiti gw'e Nakasero agambye nti ebiyiwo bibaddewo lwa kugera kwa Allah kyokka n'asaba abalina obujulizi babwanguye kuba bo baagala abantu baabwe bave mu kkomera. Omwezi nga state bwesabye oba ekyalina byenoonyereza ate ffe tuyinza kulemesa kunoonyereza kwayo kuba amanyi tekutugayinaako katugumiikirize enoonyereze n'ekisinga obukulu tunoonya butuufu bwa nsonga. Ku lwa ABS TV ndi Asifa Nanvuma wano ku kkooti enkulu.